mubulamu oyinokola ekintu ekiri special eri omwagalwawo oba sweetheart wo onako bwerutuuka munno muleetereyoko kalabo tekitukoma kwekyo mulundi omulala oyinza omutwalako out ne muliireeyo ekyeggulo oluddako munno mukimeko ku mulimu ojja kulaba nga omukwano gwammwe gudda budda bupya buli kadde ate awo gujja kuba gweyongera kuba mujja kuba mutaddemu ebirungo ne musobola okunyumirwa obulamu oli ku program abanoonya nze Philip Kaggwa kukituusaako nga tetunnatandika program kansooke nkutuuseeko ebyakabi bye nkuleetedde onaku olwaleero. Mwami Filipo, ntunuulidde ebisaanyizo bino. Omwami nga yazimba, omwami nga yeevuga, omwami asobola okuntwalako ewabwe ne ndabayo nange ne mutwala ewaffe n'alabayo. Mpale sinafuna mwana, era kyobula nze wano okufuna omukyala omutuufu gusobola okwatagana naye n'anzaalira ku baana. Kasita banga ayinawo oko nga sibi akunsumbuwasumbuwa ate simala manya nti lwesi takoze nga asiinamuuko ate nga mbuuza za breakfast kwenganga buli kimu alinze nze njagala mukyala nga ayinawo oko y'ensonga lwaki ngambye kukoma kwa 3-5. Gwe ayina omukwano ogwannamaddala gwe oyina okuba ku ssimu eno. Amanya gange nze Hadija Nampijja nzaalibwa Mbalala naye essaawa zino ndi mu Kampala muno. Abaana be nnina nina abaana basatu. Nina emyaka 3-5. Noonya omwami ali wakati w'emyaka 4-5. Noonya omwami nga musiraamu. Atali musiraamu tankubira. Wangisewo. Agamba ki Nampijja? Ndi wano omwami Filipo. Muli mutya? Gye tuli nnyo ssebo omwami Filipo. Embeera tebadde nnyangu. Mubaddemuko obuzibuzibu naye. Olinga bano basimayi mamisi kabi. Ndi bulungi siri bubi mwami Filipo. Obuzibu osinze busanga. Obuzibu nsinze busanga mu baami mu mwami gwe nalinafumbirwa ssebo. Mwami Filipo abaami bano bazibu nnyo abamu naye nagenda okulaba nga sijja kumusobola ne twawukana bulungi. Kati gw'oyagala bisaanyizo ki by'otunuulidde by'ayina okuba nabyo? Ebisaanyizo bye ntunuulidde mwami Filipo, ntunuulidde ebisaanyizo bino. Omwami nga yazimba, omwami nga yeevuga, omwami asobola okuntwalako ewabwe ne ndabayo nange ne mutwala ewaffe n'alabayo. Nga musiraamu. Nze sifuddeeyo ku bakyala oba alina bameka. Nga mwetegefu okugenda ku musaayi. Ebyokwevuga bino biri bitya? Kiki ekiri ku mwami eyeevuga? Munnange nze ngenza okulaba nga omutima gwange ebyo bye gwagala. Gwagala ebyo. Kakati bw'abanga ku byonna tabiyinaako ogenda kukola otya? Bw'aba tabirinaawo sikkiriza. Kisinziira nti alinawo bimekako ebyo bye njogedde. Ayinza okuba nga teyeevuga naye nga yazimba nsobola okubeera naye. Ayinza okuba nga teyeevuga naye nga asobola okugendako ewaka ne mulagayo nange nandagako ewaabwe. Nze ku lwange mbadde ngamba nti
ngamwa abagalana ababiri musobola gatta obwongo n'amazi ne musobola okubeera nga mubiye kusaka ebintu nge mwami Filipo eyo embeera gye twasookeramu naye omwami bw'alaba ngo ofunye ate n'akwefuulira kati naffe twagala batutuusa ku bye twagala nga si ffe tumenyese kuba abamu omenyeka ate n'otafunamu ye kati ye agenda kuganyulwamu atya nga ye nze era nkimanyi nze nga nze bw'aba neewangulidde agenda kunfunamu nnyo kubanga lwa nsonga mmanyi bwe bakwata omwami bemanyi bwe bamuyisa buli kimu kyonna nsobola omukwano ngusobola ng'omwami wange gwe mba nfunye bwe mba nnina omuyisa okulaba mu kaseera kano bawe ennamba y'essimu gye basomere ennamba yange eri 0754 54 0038 eyemutyeni eri 0782 44 98 tekimanyi bakuzi kyokibanja bw'oba oli mwetegefu okwezimba ne munno ono kyayagala erinnya lyange zisebudde musa nva kyebando nansana nina emyaka 2 nzalibwa ntebe katabi kigungu nze kubukedde tv okunoonya omukyala njagala omukyala asobole okuntegeera embeera zange njagala omukyala nga asobola otegera byenjagala nga nange nsobola otegera ebintu byayagala nga asobola okuba nga tukwatagana sifuddeeyo kya sente oba alina sente oba talina naye nga asobola okuba nga tukwatagana ye mukyala gwenjagala netaga omukyala nga asobola okuyambagana nga mukyala mukozi kuba nange ndi musajja mukozi kade sina bizinensi yange naye nga ndi musajja mukozi kakati bwana musa okutegeera atya alina kutegeera atya okutegeera kyenjagala nga ngundira wadde kyoba kyemba mumugambye kyonna nga asobola okukolaki okigondera nammanya nantegeera nange nensobola omutegeera noonya bitiibwa asinoonya bitiibwa naye nga kyenoonya njagala womukyala ngaasobola okugondera ekintu kyemba mumugambye kale nga sobola okukwatagana ng'abantu abakulu nga siso bino byakusika mugwambo ate kola kino ate onsinga emyaka ate kola kino ate ebimba saagala alina kuba wa myaka emeka netaga omukyala ndoza wa myaka nga ndoza nga nsanako emyaka nga ebiri netaga omukyala okutuuka ku myaka nga 22 kyoyagala tokyekakasa netaga omukyala tasukka myaka 22 23 ndi munyimba naye nga sigwe mulimu oguli permanent so ntera nina saluuni wensalira enviiri so gwe mulimu gwange oguli permanent zen gina emirala nga musician mbadde sinafuna mwana era kyobula nze wano okufuna omukyala omutuufu gusobola okukwatagana naye nanzaalira ku baana kuba kati nze siina mwana so naye nti bwe mba nfunye omukyala ngaasobola okunzaalira nsobola okukwatagana naye omukyala yenna kayimba kikoyinza omuwa nogaa nti singa mufunye nyinza omuyimbira akayimba bwe kati kayimba kange olumba lwenyinza omuwa olwange kale nange lwempulya lwenjagala baluyita switi lecho lumuwa kulabeko kiza mukwano obe nange empisa zange nungiko nakopa kumange
since you look at them. Najem put them for their matumbi would day. The chiba chibi baby overrumia ze daddy. Kambe sukuru jendi kambe na we hani. Olimpaji, oyinalanji, olumia manji nyom, baby. Sweetie lecho leka kufuka mento. Tonka luviza kubandi just bottle. Njatika, buli wanyigiza wotio. Yangu physical, ngabo jambiloto. Empe wemfuwa neno wabulidewa. Abantu banso duka wanobea kusumbowa. Sibuwa, lechitufu chonkufa. Bambi tongana nti neda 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 kate chisinga. Kenda ke wasenga. Obenga mugama nti wafuna mugaga. Asituwala ngatenga yete yelaga. Hey, banange, banange, ichiri wano. Kakati, haba kuwetaze wa kufunye bati. Abana itaze, esimu yange li 0-5-0-5-3, 8-5-3, 5-3-9. Katusoketu umulimu katone nyo, ate tukomeo.